Wabadde wakasatira ku kyalo Bulenga ekisangibwa ku luguudo lw'emitiyana mu disitulikiti ya Wakisa ekitongole ekivunaanyizibwa ku butonde bw'ensi ekya NEMA bwe bazinze eka amagaga mu kitundu ekyo ne bagakoonakoona nga balumiriza nnannyiniga okwesenza mu kitoogo. Ate madamu bamusiba. Yishkulu na yali badu bamusiba. Ebirabi yati. Bamu. Amakaga sende dwaga arrested na mugaba ow'emyaka 5 ngono bamugalide mu komerero zira ku nsonga z'okuzimba mu lutobazi. Katuba yagi bagi yagena nga pili. Katwe yagena nga mugamba omusango bagusala nga ennaku mbu mugwokuna. Omusango bagusala mugwokuna mbu katimbu balina mukwata mumusiba. Muwala wa Namugaba Alice Ndagiro w'emyaka 28 ngono y'omu ku basangiddwa waka ategeeza nti babazinzeeko mu kiri ekigezezo olunaku olwaleero ku ssaawa 10 ne babalagira okufulumya ebintu n'oluvannyuma ne batandika okusaawa ssaawa olusuku ebikajjo amayuni omu n'okukoonakoona enju yaabwe. Munnaffe bamusiba ate ne bamaze omusiba ne bajja ne batandise okusaawa ebintu. Bintu byonna babisaaye bakoze eki? Ennyumba zonna bazibangule. Tekitunaba tukole ki? Bigaluba. Agamba nti nnyina okugenda mu kkomera yamala kufuna bbaluwa okuva mu kkooti ng'emulagira okuva ku ttaka lino lyali yakamala okugula. Alaja n'endabazira kisobola okubadduukirira kubanga aliko batoobe nga mu kiseera kino tebamanyi gye bagenda kudda. Bannamugaba Herbert Kakonge ow'emyaka 45 bakira agezaako okuyomba n'abantu ababadde bali ebikajjo ng'asiwansano ku mazzi. Oli musajja mukulu nawe okwera ku meca ogenda kunoya kikumi. Olina pologona mu ki? Natuwa ku mayuni. Okera ku meca nogenda nonoonya. Naye mukazi ekirowoozo ekyamusibisa ekyasiima emmere ye. Waliwo n'omwana ayombeseza abavubuka ababadde basima amayuni gaabwe era nga babuzeewo katono ebifuba okubabuguma. Ngodde ebulenga wa. Abaana batandise okukaaba nga bagamba tebalina waakudda era ng'omukulu atulaze ebbaluwa ezava mu kkooti. Omusasi waffe waviiridde mu kitundu kino ng'abavubuka batandise okusimba ebikondo okubyetoloozaako sseŋŋenge awabadde ennyumba emenyeddwa. Abo batuusa yakusakidde eggulire lino ku lwabukedde TV.